Mulinya lya Pati n'erya mwana erya mu byomutuukirivu Amina. Tutandika essomo lino olwaleero. Abayizi bange zidamu okubaaniriza nate ku mukutu guno. Twebaza Katonda abakuumye ate era ng'akyatukuumye okutuusa kaakati. Tuddamu okubakubiriza okwongera okukwata amateeka n'ebiragiro ebyatuweebwa bannaffe ab'ebyobulamu mu ngeri y'okwetangira obulwadde buno obwa ssennyiga. Lumiima mawuggwe. Tufuba okunaabanga mu ngalo entakera, okwefuuyira, sanitayiza, ate n'okwambala obukookolo buli lw'oba olina bw'ogenda okusisinkana. Mu ssomo lyaffe eryayita, twatandika okusoma ku literature. Kakati ate olwaleero, twagala tutandikira awo. Ku mulundi guli, twannyonnyola literature kye ki, twebuuza ekibuuzo literature kye ki, ne tulaba emigaso lwaki omuyizi yandisaanye okusoma literature, ate n'emigaso gya literature yenna okutwalira awamu. Ku mulundi guno, twagala tulabe literature nga bwali ku ddaala erya siniya ey'okuna. Omuyizi waffe, w'onootuukira ku siniya ey'okuna oteekwa okuba ng'osomye obutabo buno. Nga mubo mulimu engero empanvu, akatabo Mbayiwa ng'omuwandiisi waako ye walabye ekimagoba, akatabo Amaggwa n'emitego mu buvubuka ng'omuwandiisi waako ye Luthi N. Kaboggoza, mulimu akatabo ak'omuzannyo Nze Mbimaze ng'omuwandiisi waako ye Priska Nakitto, ate n'obutabo obw'ebitontome akamu ku bwo Obuwoomi bw'ekitontome akawandiikibwa munnaffe Sali Damascus, ate n'akatabo ebitontome ebiseeneekerevu nga kano kawandiikibwa mukyala Namaganda A. Janet. Obwo nno bwe butabo obuli ku syllabus eya siniya ey'okuna. Kati twagala tutandike n'engero empanvu nga tugenda okutandika n'olugero Mbayiwa. Nabategeezezza dda nti olugero luno Mbayiwa lwawandiikibwa omwami walabye ki Magoba. Kyokka nga tonnatandika kusoma lugero, olina okusooka okwetegereza bino. Tunuulira omutwe gw'akatabo. Bw'omala okugutunuulira, dduka wansi olabe ani yawandiika akatabo kubanga ebyo bikulu nnyo. Ng'omaze okumanya yawandiika akatabo, tunuulira ekitabo kyennyini, ekifaananyi ekiri ku ddiba. Ekifaananyi ekyo ekiri ku ddiba ebiseera ebisinga kiba kikusunira ku ebyo by'ogenda okusiŋŋaana mu lugero. Kakati awo omala okutunuulira ekifaananyi ate dduka emabega w'akatabo ku ddiba etera okubeerayo ebikwata ku muwandiisi w'akatabo ako mu bufunze. Lwaki weetaaga okumanya ebikwata ku muwandiisi? Ebiseera ebisinga abantu bawandiika nga basinziira ku ebyo bye bayiseemu n'ebyo bye balabye oboolyawo bye bakoze. Awo nno omuwandiisi ebimukwatako bijja kuba nga byongera okusunira ku ebyo byogenda okusinkana mu lugero. Mu ngeri y'emu ojja kwongera otunuulira olugero mu bufunze era ebiseera ebisinga olugero mu bufunze lwogerwako emabega ku kifaananyi ku ddiba eri emabega. Kati bw'omaliriza ebyo ogenda okutandika okusoma olugero lwennyini. Kyokka bw'oba osoma tetusoma muwawa wabula tulina bye tulina okuba nga tunoonya mu lugero. Ng'ekimu ku byo twagala olina okunoonya engeri omutwe gw'akatabo gye gukwataganamu n'ebyo ebiri mu lugero. Ebiseera ebisinga ebyo ebibeera mu lugero bye biwa omuwandiisi omutwe gw'atuuma ekitabo kye. Mu ngeri y'emu otandika okwekenneenya emiramwa buli lw'ogenda osoma akatabo, ogenda wekenneenya emiramwa oba ebintu ebikulu omuwandiisi byayogerako mu katabo ako oba mu lugero olwo. Ebiseera ebisinga abawandiisi ab'enjawulo bawandika ku bintu eby'enjawulo. Gamba, omulamwa guyinza okubeera ku kusoma, guyinza okubeera ku buli bw'enguzi, so buli lw'osoma olugero genda ng'onoonyamu emiramwa oba ebintu ebikulu omuwandiisi by'agezaako okutujjirayo mu lugero lwe. Ekyokusatu, obukodyo. Tulina okwekenneenya obukodyo oba obukugu. Oyinza okubuyita obuyiiya bw'omuwandiisi. Abawandiisi ab'enjawulo beeyambisa obukodyo obw'enjawulo. Gamba,
waliwo engeri ezimu ng'omuwandiisi alutandikidde mu makkati ate oluvannyuma n'ajja n'atunnyonnyola gye byatandikira ate n'amaliriza olugero. Omulala ayinza okutandika ku lugero lwennyini we lwandibadde lukoma nga ye byatandisizza ate oluvannyuma n'agenda ng'atunnyonnyola. So obukodyo obw'enjawulo abawandiisi ab'enjawulo bwe beeyambisa tubutunuulira okusinziira ku lugero lwe tuba tusomye. Ekirala, olina okwekenneenya n'okwetegereza obubaka oba ebyokuyiga ebiri mu lugero. Olowooza omuwandiisi ono walabye ekimagoba mu kutuwandiikira olugero luno Mbayiwa, biki by'ayagala abantu bayige, biki bubaka ki bw'ayagala okutuusa eri abasomi bye? Ng'ekyo kijjeeko twekenneenya ebyobuwangwa kubanga mu ssomo lyaffe eryasooka nabategeeza nti literature tuyigiriza ebyobuwangwa bw'abantu ab'enjawulo. So ebiseera ebisinga abawandiisi bagenda bajjayooko ku byobuwangwa ebikwata ku bantu abo abalabikira mu lugero. Awo nno ebyobuwangwa nabyo ogenda ng'obyekenneenya ng'ogenda osoma akatabo, w'onootuukira akatabo okukamaliriza ojja kuba ng'olabye ebyobuwangwa omuwandiisi by'ayagadde okutuggirayo. Era yongera okwetegereza olugero ng'olusoma ng'otunuulira obulamu obwa bulijjo. Olugero lukwatagana lutya n'obulamu obwa bulijjo? Lujjayo lutya ebyo abantu bye bayitamu mu bulamu obwa bulijjo? N'ekiyinza okusembayo nga tutunuulira nga twekenneenya olugero y'enzimba y'abatonde oba abantu abali mu lugero. Bannaffe abakola literature mu Lungereza bakiyita characterization. Otunuulira abatonde bazimbiddwa batya? Okutunuulira abatonde bano kisinziira ku bye bakola, bye boogera, abantu abalala bye baboogerako, oboolyawo ne bye balowooza. Kale ebyo bye bimu ku by'olina okwekenneenya ng'osoma olugero. Ebyo byonna ng'ogenza obitunuulira ng'osoma olugero okuva we lutandika okutuuka gye lukoma, bw'onooba ng'obyekenneenyezza bulungi, olugero ojja kuba olutuuse olusomye era nga olukomekkerezza bulungi. Kale nno twagala tutandike kati okusoma akatabo kaffe oba olugero lwaffe Mbayiwa olwatuwandiikirwa munnaffe Walabye ki Magoba. Ng'oyagala okufuna ebisingawo kusoma kuno, teweerabira bulijjo kugera ku mutimbagano ogwo wammanga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuwuliriza olwaleero awo wetukomye, ate tulitandika omulundi ogujja nga tusoma olugero lwaffe Mbayiwa. Bakubiriza abayizi mwongere okufuna akatabo ako mukasome nga tetunnatuuka kwekenneenya ebyo bye njogeddeko waggulu. Saba Omukama abawe ebimusinga okwagala twongere okwekuuma okulaba nga twetaasa obulwadde obwa coronavirus. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ayo bantu tobudde bulungi. Recording. Sasa stop.